kakati luno lugoga walu lugo toloza nga ato kunabo munabirawa nende ntuga mazi nimugwa mazi nimane mwambale ngoye ato genda okweyamba like toilet bichi mulagawo mwalo mwalo mugena ku mwalo kati gakusi ari gambuze ekyokulya okifuna otya kusitwini yemiyembe kati oba ofunyeyo kasente n'ogula ku chapati n'olya kusitwini eyo mulina abakulira aha kale ngatobokuleka bino byoliddeko wa wakomye kulyako ddi emmere sigamba chapati ebabula emmere geze nti ofunye emmere n'olya wakoma kulyako ddi kuyidi banguire emmere nendya kuyidi eno ku sande ani waliyo abasajja abakukalina eriwe balira emmere bakusangako kkubo bakuyita bakola bakubasangawo kuwa emmere bansanga nebase niwansita netugenda ewaguru ewaguru kalina nga balikola ku basde abaana abali maka gaabwe abalina abazadde abasoma magezi kigobaawo oba bigambo ki byewaali bagambye bagamba temuvanga wano tebavanga waka ino obulamusi bwangu ate abazadde bo bagamba kyabalina abaana baabwe waka gamba toleka mwanawo talekanga mwana ate abazadde abayawukana n'abaana baabwe bo bagamba ki agamba mugyeyo abaana baabwe oba naakuboggolera engamba bwe buno obubbi ebaga bwe buno obubbi gwe munda mu mutima gwe wayogera waati owulira otya owulira wuli abamu tebabakuba wali ogenza kusaba omuntu n'akukuba nga wali ogenza sabaki ngamba mpaka oba kikumi nagala kunywako maanyi agamba muli babbi n'akukuba kisi wababinagamba mubantu bwesembere kyanga akati nyala atogera amazima manyi amazima malungi nze nange nali